Kino kye kitundu nawe kye weetaaga okuwangaalira mu kkulizaamu abaana bo. Mwana wattu eno estate ye yiyo mw'ogenda okufuna ploti. Ku ssente entono wano osobolawo era weetaagawo. Nga bw'okiraba kitunula bwe kityo bwe kifaanana naawe bw'otyo bw'ogenda okubeera ng'owangaalira mu kitundu ekiteeketeeka obulungi. Estate eno erabika bulungi, amakubo ogalaba, amasannyalaze ogalaba, enguudo oziraba nnungi n'enteekateeka y'ettaka yennyini yeeyo yennyini gye weetaaga. Jangu ofuna ettaka kubanga ogenda kusasula mu mpola mpola buli mwezi mpola mpola okutuuka lunaalimalayo.